tuba twolekede episode ya 27 sedi ya fesemba yo tunatero jukupa mutwe ebebula episode 2 wetumalirize no lero then tulina kaserike twabadde tegese ngewe nabategezeza ko mu VDM editambulira ko wallpaper kebaita legend of Shizen chemanya abamu ku mwakala bako abamu mwako mamakati abamu te mwaka malayo kubanka ina season izi satu but twabadde twagala kabere seri yaffe ebadde egenda okuddako kubanga yemu ku seri is just nzo kube nnungi toleta legendary brothers toleta eno gye tuliko toleta series zonna ze twali tulabyeko nnungi bagamba kugikompeyalinga gikompeyalinga ku Evernight but era Evernight tegituukako kuba yo nnungi so nagadde nnyonji bawe but corporate yagiganye n'amateeka ga YouTube gaagiganye so kitugenda okukola najitadde ku Telegram jeri yonna season zibiri wanneto jeziri sobola okukolesa linki eri ku video emu eriko Legend of Shizen nayo nja prodinzo sobola ogendeyo n'ogenda n'ogirabira ku Telegram kubanga jeri ne twagadde tukirabire wano but kulw'ensobi eyo gye twakola twalwawo okufuna seri egenda okuddako mu kifo kyenu but gye twabadde tufunye corporate yagiganye so kye tugenda okukola tugenda funa eseri endala naye egenda beera nkadde kadde si. Asiyo mugenda tusonyiwa gye tugenda okuzzaako but naye ekirungi muvi yonna ne weebeera nkadde ebeera mpya mu maaso g'oyo atagirabangako kyekyokka kyenyinza obagamba kubanga ekikadde kiba kikadde nga gwe tonaba kivugamu bwe kityo bwe kiba naye nga mwebale kwekumiraku mwebale kusubscribinga gwe atanaba subscribinga andibadde subscribinga atanaba commentinga andibadde commentinga nawe yekuumiddeko webale kola kintu kyamaanyi eno yo tugenda tugimayiza mpola right now tuli ku episode ya 27 tubuza episode 2 eno wegwa leero ekoma ku episode 29 ekyo mufune bulungi wetumalire tuba tusabukulula kaala saawa yonna naye nga mwebale kwekumirako mwebale kusubscribinga mwebale commentinga mwebale na watanaba subscribinga wandibaddo subscribinga atanaba commentinga wandibaddo commentinga buli lunaku tweyongera okukula naku let us make 20k next month thanks for subscribing.